Okwikolera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole. Omulabi wa Delta TV nze nagambye ojja kutya sinza ali mu ttawo naye nga leero mu Delta Tukole nange Trisha nkuletedde omwami ayebale Albert wano wenyine ku Rohi Dental Clinic ngonono ye Musawo Wamannyo. Agenda kubeera akubuulira ebirungi byafunye mulimu gwe atera akubirize omuntu alieyo okubeera nga okola nnyo n'obutanyoma mirimu katumulabi. Amanya gange nze Dr. Albert Ayebale nga ndi Musawo Wamannyo nkolera wano ku Rohi Dental Clinic enankolabye tukola ku mannyo tugateeka mu seminti tugoza tutereza n'agagereka n'ebirala bingi nenyumiriza nnyo mu mulimu gwange guno kubanga ngufunyemu ebirungi bingi gunsobozesa okuweerera baganda bange nange ng'omuntu okwebeezaawo. Nkubiriza nnyo abavubuka bannange obutanyoma mirimu twetanira okukola Delta TV Tukole. Okwikolera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole.